Hadi çiç. Songo. Lwaki ngenda sigenda? Ate muzibu ki? Lwaki mpulire mbi muganda wange muleke mmatiisa? Ne ku mbeera ng'egyendabye embeera eri wano eno n'amaka galabi maka ga buvunaanyizibwa kuki ekikuleetera okulowooza nti nno ali mu mbeera mbi olaba songo mulaba maka naye nga temumanyi biki ebiri mu munda omanyi ki nga muganda wange bamutulugunya nga bamuyisa mu mbeera embi naye nga tayagadde kuŋŋaama owange bugubugu si muliro tukole ebivaawo tuve wano omanyi nyamba bambi ogenda obitireko kulo nitafazaali musibuleyo omulundi naye okuba gumu Neka kati. Bambi. Kali, angende muite. Ne anzuza. Bambi yangu wa. Basikali kali omulabika kati omala mujjawo bujja ngende lumu naye ojja kuba onsangayo kali era omuntu ebikulumi
Awulira otya? Amungulugu? Anti webakeko wanyi? Isharo, niwebadde ki? Kati nkutereeza siniyeegire. Awulira otya? Kati webakeko wanene? Nkufunire ku mpeke. Oba awulira otya alina mukumanyi? Teekeke eri ebirungi byo. Oh, I'm not
Sara, chimatani bachimalize. Sharon! Tinawo kiriza. Chituge nukula. Mama kusara. Hali mama kusara wawo. Sawa ya kula mi. Sawa ya kula chi. Mziramu na amai. Baba milimu. Okay. Okay. Chiwete. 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 Atuwa katumbo vena chima nji. Sawa. Okay. Kiriza. Mirundi ya chari. Oh, you know, one Malibu. Yeah. When they went back with the old, Chinichi would watch the girl. Chinochin, Chinichi, Tulimu color. Okay? Yeah.